kati ngamba kudonizera alina sente nga njagala gwe nze omukazi okunjagala oteeka okuba nga olina sente nakoowa obwavu bano obwavu buluma omukazi atalina sente amenya kikolimo omukazi atalina sente mudduke kikolimo yentandikwa y'okubonaabona nakusaba nenneka nze basaba ezenviiri nze nze akuzaala nti eri omukazi ayinza okusaba ezenjala nze abakazi bamanyiira mbwe abakazi batondewa kuweebwa mu bayibuli bakiwandiikawo nze to love me you must have money nakoowa obwavu omunaku talina kalungi omunaku wa ntondo omunaku amanyiira bana abavu mumanyiira era wobanga oli muwala nga tolina sente tujja mu inbox yange kummanyiira wasting my time mbo Jenny I love you gendo yagala nnyoko golaba nina love nze mbo tujja kwezimba nkola mu Jumayi nzimba mayumba if you don't have money and you a girl don't come ewa mwe mwasikira malalo nnyoko yagweddalu emizimu gibalumba how can I marry you kundeetera bizibu abakazi mukole sente you'll get every man we make your money oja kufuna buli musajja gwoyagala newe batolina sente bakyagoba bajja kukiitingako gwe mbusimanya Junior nina amazzi weisereke Victoria the only thing you offer in a relationship is water oba okola mu water abakazi bamanyiira agera nagambo Junior I have water okola ministry ya water get money no batogayina gajja kujja trust me if you are a woman and you don't have water but you have money they will love you ngowozandi mulungi ngowunye enkwawa you can't even afford a deodorant then you want to be married whose son are you going to marry ogenda kuwasa mtabani wanigwe parents have invested money in their sons oli awo sidika binyo musimanya I have water nze bakyandira ku mazzi naawe leeta back account yo nkulagera avugu baneze nakoowa abakazi abaavu hello honey njagaleze njala njagaleze you are like an orphan they watata wakulabirire tomalako mirembe excuse me era obanga oli muwala say I love Junior you love me watandikadde don't even know what love means gwe mwobwo obwavu bwo nze tojja munengo ngongwirako ddalulyo ndaga back account yo that's enough kobenga oli kadama ngo ina sente we are in a relationship tutandikirawo negwe toina national ID toina kiri mu linnya lyo you don't have a driving permit you don't even have a national you have nothing in your names you also want to get married who will marry you